Eddie Kenzo, ngatimiza pune Martha Mukisa, kaimba bakaita Sanko, a brand new song, of course, retuino kwa ngatutunulido kulaba, angaluina iluteka, mwana mwala Martha Mukisa. Mumbera, anti Martha Mukisa, abantu bakutunulida anga, agendo chuku benyo, mumbera jewajira munti, John Black, wayari apatinga ways ne kampu ye, bakuleta anga replacement. So, abantu bakutunulida anti, omwana ono, obudde bebate kamu John Black, yembera yemuji bagendo kwa mwana muterao, okulaba anti na yachikuba side. Ya mpola mpola. Apparently takula bubi. Of course back to back azate kao music wakabi. Ate mwala alabikabulu unji nyo. So mumbera weti kumulembe we guti. Omuimbi eno mchialo kuja mbusiness eno. Ngatomaze kweko lako chigenda kube lila chizibu nyo. Cause aba wala abanyirira banji nyo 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 nyo. Nenge kusinga temuko makuchia kunyirira choka choka. Temuko mkwesi gabi zigo vyoka vyoka na kola anjala. Amufeyo nyo mkulene kubongo wa mwabongo berenga atebu tegera chi bulunji nyo. So ndoza mumbera weto jia kubango so vuganya mu business eno mpola mpola. So weto yetu ingideo mkanyomero kafe. Olunakura mande na kuzome zili abili mubili mwezi gwa March. So mumbera weto yonkugama ntuwete keteke nonya akasente. Sasura land road, sasura school fees. Mumbere yu obula mberenga tebu tambula bulungi mumaso. Obere mama obuvunanyizibwa, obere tato obuvunanyizibwa. Yembera jenyizo kubanga mkugamba ama chago olunakura ilo. Mbabuza ako yonaje msinzili okubanga mtula ba okwetolola NC yonna manyi buli wamu mutufuna so wetyo wetutambula mpola mpola okulaba nga tubatuusaako ate amawulire agali mu batutumufu mu ggwanga Uganda n'okwetolola NC yonna. So Tanzania bakyali mu mbeera ya Kinnye Kagobe, embeera mugimanyi eriyo side eyo president waabwe yatuvaako, that was last week. So bakyali mu nteekateeka yakulaba nga bagenda bamuwa erisa evvanyuma ate paka ku lunaku lwe banaabeera ngaate bamusiibulira ddala officially. So enteekateeka kezo nebisinga utujabanga tuziba tusako mu programs za fezigendo okubanga zidaka mpola mpola paka ate kulunaku lwe bajjo okubanga abamuzika neba president chi okuva mu nsi chi abagenda okubanga benyigira ku mukolo gwo kuzika bina tujja kwanga tubibategeza. So nafu wanonga ku UBC Star TV twataddewo embeera yokulabanga tukungu bagera ojja mu parking awo mpola mpola embeera obogira ababulungi nti banaye UBC Star TV bali mukungu bagira awo mugenzi president wa Tanzania, that is John Pombe Magufuli fully omusajja w'ebyafaayo ebyafaayo byakolera mu budde obutono ennyo. So embeera eyo nayo tujja gigatagata aye tubirenga tutambulira wamu n'okumanya side eyo n'abayimbi be Tanzania biki bye bali mukola mu mbeera weti ey'okulaba nga bakungobaga amaziga mangi nnyo side eyo okuzirika kungi nnyo kwegamba embeera eyo nayo na si nungi naye tujja kubanga tujiba tusako mpola mpola. So jaga tubirenga yo tukirira mpola of course tutambula n'ebitambula era ng'ekiriwo kati of course kyekya omukulu Segirinya Muhammad yafuka Segirinya Richard najja nafuka nabadda Maureen najja nafuka mwana muwala kwegamba ajanga musiramu lero enchanga mukatuliki enchana ajanga wadini ndala. So yo yomami Segirinya Muhammad mu kifana nyinga wo mulaba soko lekerewo dale cho chenyine kifana nyifa cool apo cool mumbera nti Segirinya Muhammad yo yawali mu buwereza bwe kunju yeyetu siza sukari waba kumugaba yeyetu siza kawunga no munyonga omulate yetaga moto kuba boda boda yeyetaga mutwego gukagoka okulaba ngate atusa service delivery. So mumbera weta I think olo ye omuntu obago bayita omwerezo omutufu wekijamba nabyabufuzi ntiono ali omuwat Segirinya omuwat Segirinya Richard omuwat Segirinya Muhammad omuwat nagirinya omuwat so mumbera wetyo ndabira anti abantu bonna singa bakopa Segirinya Muhammad yono ebintu by'obuweereza mu by'obufuzi bijja kunyuma nnyo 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 era nze singa nali wa Kawempe eyamambuka nali akalulu kange nali nkera kawa Segirinya olw'embeera y'obuweereza bwe n'embeera y'okuintertaininga ono kyali intateina mu mbeera nti abuzaabuza takijjayo officially naye nga byonna byakola birimu oluintertaina. So mu mbeera weti akalulu kange nali nsobola okukeera n'enkamuwa mpola mpola olw'obuweereza bwe naye ng'olwa leero tetujja tunulira nnyo obuweereza bwe tujja sooka tuyimirire nnyo ku nsonga eri mu ddiiro yeey'obuyigirize bwe makyazi muweereza bulungi
na yenga parliament ye gwanga obanga mitendere jenja ulumbi obufuzi mu gwanga Uganda wabera wo ebyetagisibwa oba level of education ekukiriza okubera ngate obera ke kifo kyewe simba so segirinya Muhammad ogolaba olwalero ali mu kusika mugwa no mukulu Kidandala Suleiman mu mbere yokuba nti yamuwabidde nti yoyo mukulu Kidandala yawabidde segirinya Muhammad nti embeera y'empapula ze tetegerekeka bulungi era nga alina okunonyerezebwako era omusango guno gwatwaliddwa mu High Court mu mbeera nti segirinya alina otulaga empapula entufu segirinya Muhammad ono waliwo empapula ezabadde zisaculating apokulu soko zituweeko tukubire omunayuganda ekifaananyi eyakagwa mu mboozi eno atannagitegeera so zeze empapula za segirinya Muhammad era nga wetuli wennyini nyini eyo certificate of education eya senior 6 iranga fakulu jisike mukao mpola atubirenga tujirengera bulungi nyo Uganda advanced certificate of education ebira ya senior 6 so ngo mukuru ono yesegirinya Richard nga omulaba awo miyaka 18 nga ali ku Pimbas secondary school PO box 19-01 Kampala nga index number yabwe eri center number yabwe eri U0053 754 ye index number yabwe so mu general paper omukuru ono yakikuba standard nabiranga yayita bulungi nyo general paper ye history nabiranga yafunamo obutano bwe economics namuyita ne BAO nga wogira bawo then entrepreneurship skills nabiranga yafuna CA Christian religion nabiranga yafuna BA then ne subject recorded 5 principal pass byonna nabiranga bifunye bulungi nyo that is segirinya Muhammad okuva ku Pimbas that is secondary school belango tuwate ya senior 4 nayo tujiite itemu mpola awo okuve wo mukuru segirinya Richard jukira anti abasinga ono mumanyinga segirinya Muhammad na yenga embera yebibuzo bye esoma segirinya Richard so fakulu apo kulu tuwe ku ya senior 4 ya senior 4 yafanana wetyo mu mbera anti era mukuru segirinya Richard okay, tu chari kuya senior 6. Eye chari ya senior 6. Senior 6. Tuwe kuya senior 4 mpola. Senior 4. Weria mpola. So na yo olaba anti segirinya Richard yono yomu. Na yo ya sodo kuwe rangerete wa mumbeda anti. Wantubaji kuwe mwe bituli nti. Omuntu ono. Ebintu bya tuli ya mbino. Biabana balala nyo. Tuwa genzo kuno nyeleza. Nga gundi index number ino. Oba center number ino eyo mukuru segirinya Richard eri kubibuzo bino yabayizi ba mengo SS mpola obana babuwala so kye kyafudde segirinya omukyala ate side yao mpola nenga tusobe tugendeke wa headmaster wa Pimbas twasobodde okubanga tumufuna atubulira omuyizi wono segirinya Richard afuka atya avatya musegirinya Muhammad na afuka segirinya Richard era kusomero lino center number yabwe eri ki okwatagana nene eri kubibuzo bye Amanya nziwa maradala usidi master wa Pimbas secondary school. Mrecordis nakewe dekuwa inalabia vigenda masu. Na wali rizuboku ukwekewe ya mrecordis afe. Segiri nyambato de mrecordis. Yali umu senior 5, senior 6. Yali bidi musangu. Actually bidi munana. Cause I need to be certain. Yuhini gamu senior 5. Mu vienna kafunansi mbadde sinalaba nti ali omu mu abo abatuulira nenkyayongera okwetegereza center number yaffe eri U1549 Pimbas tegaba pasilipo eriko center number etali U1549 kyensobola okwogera nti segirinya Richard ye muyizi waffe gwe twalina naye nafunako okutegeezebwa mbu kuba saalabako n'amaaso gange nti yakyusa amannya mu mateeka era n'afuuka segirinya Muhammad esebu amannya nziwa okay so oyo omwami nga tunyonyola ku nsonga za segirinya Richard omuyizi wa Pimbas secondary era nga ye director kusomera eryo mpola nga tuyisaamu anasose nenfuna obuzibu n'omukulu oyo mu mbeera nga yasosenga ebintu byakunoonyanoonya nnyo apaka we yanyonyodde nti segirinya we yasomera ate siye yaliwo though after yayifunira akalimu n'abeera nga taking over office but yakebedde in records n'abeera nga afuna bulungi ebyafa
byafaayo bya Segirinya Richard Yono. Erinnya yalikyusa mu mateeka so tewewuunya lwaki ye Segirinya Muhammad eno mumwe bwe mumanyi ate era mu mbeera eri n'abeera nga ye Segirinya Richard. Simanyi eno bwekituuka mu by'okulonda abalondera Kawempe mwabadde mutiikinga ni Segirinya Muhammad abadde mutiikinga Segirinya Richard kubanga ebintu by'empapula n'omuntu eyeesimbyo bino okubeera nga bimaakinga mpola mpola. Katweyongereyo n'omukulu oyo ow'essomero katono nnyo atubuulire Segirinya ono we yagukozeeko research mu ssomero eryo yali muyizi afaanana atya? Small time tuweko. Segirinya nagezezzaako nnyo okumanya ebyafaayo bye ng'akyali wano. Saafuna mukisa kugabana n'ekiseera nti we yabeerawo nze ate saakola ki saaliwo naye nga buli omu agamba nti yali mukulembeze ng'ate yalina ambitions ezofuna yalina ebiruubirirwa ebyokufuuka omukulembeze era avuganya okuba head prefect yali kedi boy. So yaliko mbifo ebyokuweereza mu bukulembeze okuviira ddala wano ku ssomero. Ndowooza olaba nti Segirinya Muhammad ono tagwa bugwi mu bintu yali musajja muweereza okuviira ddala ku myaka egyasookera ddala ng'akyali mu ssomero. So ndowooza olaba ekyobuweereza bwe tagwira kigwire naye nga mu mbeera bw'etyo ng'omukulu oyo wabirambise nti Segirinya yayitako mu ssomero lino erya Pimbas lye tulaba ku certificates ze naye records ziraga nti teyatuulira ku ssomero eryo. So tugenda kunoonyereza essomero ki Segirinya lye yatuuliramu na lwaki lyakyusa erinnya lyalyo ne libeera nga lyanyigirizaawo erya Pimbas gye yasomera senior 5 mu mbeera bw'etyo. Era tujja kunoonya ne ku mwana muwala that is eyo yebbaluwa okuva mu UNEB. UNEB nayo bakola consultation nebeera nga yabawa reply yaabwe eyo nga wogirabo on your screen verifying of academic documents of Segirinya Richard ne bateekawo center number eyo nga wogiraba U053/054/2007 nebya 2009 nga tula senior 6 year. So we acknowledge the receipt of your request reference ne bagiba waawo mpola mpola ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwokusatu 2021. We have checked our records and our findings as follow. One, a candidate never take out a number a very representing that is 2007 Nampi Masara, who sat at Mengo Secondary School, not Segirinya Richard sitting at Pimba Secondary School. So bagezako kwawulira nti ebigezo bya Segirinya bya senior eyokuna eri UNEB bisoma mu manyaga Nampi Masara eyatuulira ku Mengo Senior Secondary School si Segirinya Richard owa Pimba Secondary School. Then tugenda ku senior y'omukaaga candidate 2 batugamba nti amannya gasoma Nabadda Maureen eyatuulira ku Mengo Senior Secondary School si Segirinya Richard eyali era sitiri ku Pimba Secondary School. So ne bakulaga nti era ne serial number y'ebibuuzo eyo bagiteekawo wansi awo nga wogiraba mpola mpola. So nyenda kukola nnyo okunoonya ezantuuke ku bayizi bano ababiri that is Nampi Masara ne Nabadda Maureen tubeerenga tunyumyamukko nabo batubuulire kiri kitya enamba zino ze zaabwe oba waliwo kawo mesi n'ebyuma by'omuzungu mpola mpola tujja kubanga era tufinding out tubeerenga ate tumanya mpola mpola engeri gyekitambula. Njagala tuwe ku Segirinya yono ayogerwako Segirinya Richard ono oba oyinza okumuyita Nampima oba Nabadda Maureen ono gw'olaba on your screen. Mwebali kubako mwebali kubeera nga mugoberera songa zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Mr. Update Live, mbaka wa Parliament ow'ekitundu ekya Kawempe North Constituency. Ekyo kiruva abayayi. Mr. Update yalinga duloni mulabe dduka. Why? Ninga duloni mulabe dduka. Ninze abakulu abagamba nti bagenze mu kooti ate abagenze mu kooti mbawadde sawa 24 nga mundeetedde empaaba yammwe ku mwanda opedde sawa 24 ze mbawadde nga mundeetedde empaaba. Never joke with Mr. Update which mwana weekiri. Why? Tosaaganga na Mr. Update byonna wano weebiri buli kimu weekiri nja biteekayo nga mmaze okufuna empaaba then ndyoke mbatereyo awo balyoke basattire batomeregane ng'obumyu papapa. Mugamba abo abaloopye bategeke costs zange ngenda kubasaba sente nyingi Mr. Podeti nga mmaze okumeganja njagala sente nyingi baagundi
mwebali kubako mwebali kuberanga okay that is segrinya Richard mumbera ntwabane tunyumyamu ekiro ekikesezo unakolwa lero ngandi eno muzigo gwange nga nayo ali muzigo gwelie kawempe ya mambu kampola mpola nga mulaba muzigo gwe bambi nga tutaddeko obutochi fenna side ne side mbera ya yabade taina masanyala zeri nga side eno ateze nchuba high class mu 3D ngitala za kanyo so mumbera wetu nanyinyonyola bambi chichalooza era yesunga ka center akayitirivu kagenda okubanga alirirwa mu mbeere eno wenamula yambye nti owaaye ensonga zino zakulaga bibuuzo byo nakulaga bintu byo bye wasoma segirinya yabiyisizaawo awo mangu mangu nti mbiina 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 ne mukamba wa ebiteeke ku social media mu mbeere omulaba awo yabimpisizaamu mangu mangu awo ngakwata mubikwate nenengeramuko ku notisi z'abahitira awo nanziza mu histole nandaga ebintu bya KCC byonna byonna ne mukamba gundi tebasabe ebyo baagala bino ebya senior phone senior 6 nangamba gwe balinde bulinzi sigenda biteeka wantu wonna walala nindiridde kaseera katuufu we manyi ntingenda kubanga nfuna omusimbi ate baberenga bandiirira so Mr. Update please abambi tutereyo ebintu ebyo kubaga watusalawo kutuwa update so ne ku nsonga zo zino bambi tuwe update mpola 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 so that is Segirinya Muhammad tugenda kubanga tugatagata emboozi eno paka tunajifundikira naye nga nze bambi side yange Segirinya oyo Mr. Update nze mubaka gwenzikiririzaamu era blood ndi mabegawo mu mbeera eno eyokulaba nga ate osindika ekintu kino andoza wano wenyini wembankolya n'okusaba tiwe kiba kisoboka Mr. Government batuyambe abantu abasobola obuweereza ng'empapula tewali nabo babeterewe kukembeera ng'abantu bwe tuba tusazeewo batukiikirire batukiikirire ekintu kibeere nga ate kitambula bulungi nnyo tukyanyumya ku Segirinya ono n'embeera z'empapula ne side ya Nansana Municipality nayo kifumba kinegula omubaka that is Wakayima Nsereko naye akyagenda mu maaso n'okubatolinga issue ze ez'empapula n'omukulu Hamis Nsereko Amis Musoke Stew munne gwe bafanaganya erinnye yali amuvuganya omukulu oyo walusimbi ali mukugamba nti omukulu Wakayima Nsereko naye ebibuuzo bye ebya senior phone eyo senior eyomukaaga nayo bitankanibwa era nayo omusango yagutute mu kkooti so Wakayima ndoza guno kugenda kubeera mulundi gwa kubiri ng'ajjibwa mu parliament olw'ensonga z'ebibuuzo bye bino so Wakayima Nsereko ku mulundi guno obate watereza bibuuzo by'onkulayirira tugenda kwekungakunga abantu be Nansana tukujjemu obwesigwa kubanga embeera abantu gye bakuwagaliddemu obanga toterezanga bibuuzo byo nga Geoffrey Lutaya yakwate kubo n'addayo n'asoma n'agwa senior 6 nayo olaba nti esigadde ye mukiikiridde ekakuuto so Mr. Wakayima oba otukoze bubi nnyo so mu mbeera weti katusubire nti ebibuuzo byo birungi webinaaba bibi tujja kubanga tukuta mpola mpola wetutyo so ebisinga weera ne ku Wakayima Nsereko n'abantu be Nansana Municipality byonna byonna tujja kubanga era twongera okubigatagata mpola mpola ate tulabe nga tujjayo ekirungi ekisinga so lunaku lwa mande tugenda kubanga tukomaawo aye twetegekere okulaba nga tugatagata work omulala olunaku olw'enkya era tujje nga tuli fully packed with information amawulire n'ebigwa mu kkowe eryo w'olukoso mu gwakedde saawa emu n'eddakiikaana mbanze on your set nze lujja kurente kateka 22 mugumu batusa kama uli gaba tutumufu nebaza Saruma Lukwago prose nakazibwe ngenda kubanga olunaku lwenkya mbalagako ebyabaddewo ku weekend weekend yafuse weekend bana bawala ababiri bano babyekoze ne bannaabwe ne timu yona yona njya babuulira buli kimu ekyabadde side eyo ate simanyi oba omuko yampadde byennasaba byonna ngenda kubanga bibagatiragatira naye nga Sauma babadde mu mukolo ogwa birthday boy gwe nabategeeza that was on Friday so njya kuba mbibalaga enkya mufune vibe njagala okwebaza Mutebi Brian njagala okwebaza producer Chisubi Jackson njagala okwebaza Fakul Apokul Bwama agate ebifaananyi Abwayo mu waya mwena mwena timu eri mu control room awo njagala okubanga mbebaza nze lujja tukwatagana olulaku olw'enkya wolokoso mu bwakedde.